Breaking news, Palaso azirise ebyaddala ekikino ekimuguddeko kikangatiisa bampita handize nkusaba wuliriza mbulungi Uncle Palaso olunaku leero abamuli okumpi bu message mbuweereza ne bangamba ebyaddala Uncle P ebigenda maaso mwetaaga kubanga mutekera ddala musala bannayuganda atwegatte wamu Uncle Palaso tumusabire olw'ensonga nti ekivulu kiri mu kubanga kimuyuzayuza kimutuwalaganya mpola mpola bannayuganda tebakomye kubanga sponsorship bazimumma ab'ebitongole wabula n'abawagizi Abanayuganda abantu sekinomo muganye okugenda okubanga mumulaba amawulire agali ewa Palaso wenkodde video eno ekyabavuyirako kunsiranya oba oliawo kyanyambako okwevuga ekyabavuyirako kundogaloga oba oliawo kyabayambako okudda emabega ojja kiwulira ekyabavuyirako kunsiranya oba oliawo kyabavuyirako okudda emabega ekyabavuyirako kunsiranya ebyaddala abantu batini nnyo bamuswaba nga kuno kusinga kubeerako bamawulire ba service providers ate oba oliawo n'abantu abo abayingidde nga oba oliawo bagamba nti abamu yimbu ku mulyango awo bwedda buli ayitawo nga bakulaba ng'onyumye nga bagamba waayi eno Palaso agenda yimba yimbu nga babayingiza naye nga akatambi kenjagala okulaga nga Uncle P musajja wattu ekigenda maaso takitegeera bwali bwe buti ajjukira obulungi ebivulu ekyasidikiva kozi yalina abantu ebivulu byonna ebibaddewo ekingisa abaali batandise ogoba abantu mu ssaawa wenkodde video mu 26 omwaka guno nga gutandika mu January wabula Uncle Palaso musajja wattu bannayuganda bandibanga si basanyufu oba oliawo nga si basa tebategedde nti omuyimbi w'eggwanga naggwano Taikini Maxado nyoka amazzi bagita Taikini Maxado nyoka amazzi tulina okubalagira ddala twabakoowa wadda komani kati n'obaga mukazi okijjawo guko kikubezi ebyo n'ebyo kigeri wansi okategedde kugamba nga eri muto wali akuwa zigadi ng'osuula eri muto nga wakuwa zigadi ng'osuula kikuba ensulubu ekyo kikuba olubuto okojja wakyo sibanya abeera eggulwa gye nga ina atambuza amakudde byonna kuba gwe muhonzi okuba ebebi wayini mu jimu wano mulimbo wenkwagala si walala wano naye ensi emanyiira otta abaana b'abandi mutufuze bubi odde mu gutwenyumirizaamu kakoli bwe bwayini nga professional box gwoyinza mukwatawo ate mbadde njagala jimu eno manye ekikundi kino kibeere kuwanula bubi kimusaabala eyatukubira ekisajja naye sikirungi mawulire si malungi enkodde vidiyo ebyaddala abantu tebalimu envugu terina ladde ka vidiyo kewalabyeyo olumbi Uncle Palaso tusabe bireme kuba nga bya salongo 10 naye obudde bukyali bakyasobola abantu okujja wabula wenkoledde vidiyo nga ye omuyimbi ali mu mbeera mbi nnyo olw'ensonga nti ate oba oliawo millions zatadde mu kivulu bannayuganda bandibanga bamugambye ffe tetujja kujja ebyokutulabako naawe tuli kulaba olulala Uncle Palaso talina kyeyali akoze bannayuganda naye bannayuganda bandibanga bamulazeeko omutima okusinziira essaawa eno ekigenda maaso ojja kujja ongambe kuva vidiyo eno girabye ku ssaawa nnyamba omusajja alina abantu naye bagenda kuvaawa kirungi si kirungi timwali emisikini njagala mu mbuuli ekyabavuyirako kunsiranya oba oliawo kyanyambako okwevuga ekyabavuyirako kundogaloga oba oliawo kyabayambako okudda emabega ojja kiwulira ekyabavuyirako kunsiranya oba oliawo kyabavuyirako okudda emabega ekyabavuyirako kunsiranya zira bulungi watukula wanyirira kubisambisa wakuba nyoka mwana muwona wapitako kome babike bobera kome
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya n'eddoboozi Haji Abudu omusomi w'edduwa. Nkola ku nsonga ez'enjawulo, emirimu nga gikutataganyeko, ebyenfuna byo nga bidobonkanye, ne oba oli bweru wa ggwanga emirimu gyakucankalanako. Jangu kusomere ku dduwa. Okuva edda n'edda edduwa zaabaawo, edduwa zisomebwa, omuntu n'oterezebwa mu mbeera yonna ebadde ekwesibyeko, ekusibyeko akanyaaga. Nina ekyoto kye nsobola okukukumira wadde oli bweru wa ggwanga nga toli kumpi wano n'ofuna omukisa ogwo nawe n'osomerwako ku dduwa nga nkuteddeko n'akabaani. Allah ajja kukusaasira, ajja kukwanukula. Kuba ku nnamba yange y'essimu 0752 44 71 56 ne ku WhatsApp kwendi mpereza obubaka sobole okuyamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.